Okay. Omanyi obulamu bulimu okusomooza kungi nnyo. Ngenda kwogera ebigambo bitono nnyo. Okusookera ddala ngenda kwebaza Mukama Katonda mwenna abawadde obusobozi okujja wano. Bambi mwebale tulaga mukwano Evelyn Lagu mwannyinaffe era muntu waffe. Mwebale kujja kubeera nti mumwolekera mumusiibula mukutunze zaba Mukama Katonda abaddizeewo ebirungi bambi. Mwenna abanyoleddwa abafunye obulumi ku mutima nganze kuwa Evelyn Lagu saba Katonda abagumye. Enkya tugenda kubanga tumutereka abana abasobodde okugenda Mukama nga basobosezza tweyanzanye tweyanzeege. Akaseera kano nze saagala kulwa ku muzindaalo nange njagala okuwaya katono akamabugo k'ebiseera abakatono nnyo. Badde amabugo ga mitwalo 3 gayambeko ku nteekateeka z'okuziba sebo okukwasa ntaata omwana nga gwe kalifetweyanzanye. Mwebale nnyo mwenna mwebale ddala abasobodde okubeerawo kulwa Evelyn Lagu Mukama abaddize omukisa. Kitalo nnyo, kitalo ddala, kitalo nnyo nnyini.